Ekiro ekyakesiza olunaku olwaleero, Chameleone natuwamu ka video nga finally omwana omwogezi w'oluzungu asinga okwogera oluzungu Abba mu East Marcus. Africa yayingidde. So mutabani wa Kamiri Abba yayingidde ekyekikesiza olunaku olwaleero. Bebo batabani ba Kamiri ababiri, Alpha ne Abba. So ekintu Bannange, abaana abawala n'okwetega. Wasomako obucomment bwa Abba Marcus nga ali ku live, mbu, "Do you have a girlfriend? Is she white? Do you want another one?" Era sisuubirayo omwana b'e Kampala agenda sembera nnyo kubanga oluzungu lungi. Eh! Kasita ndabanga Alan tewakoze interview, manyi. Ate baŋŋambye bugambi enga ndabye nga Jackster ku video call. Nedda mukwano. Eh? Abadde Chameleone. Abadde Kamiri? Eh. Si Jackster? Ah, nedda bambi. Eh. Niba kidamu ozanye ka video ama ninga nga alabye Jackster owaffe. Nga Abba Marcus a video callinga Ne Jackster. Jackster boogera oluzungu. Ah, Jackster legend, oluzungu alumanyi. Okay. Nga mugamba blood Ndabye mu ntuse simu mu mwendi. y'omwana, ndabye mu simu y'omwana awo nga bakinyisa ne ndaba nga Jackster owaffe, naye tomanya gwe, ebintu byewuunyisa. Nga mukubiddemu konako mugamba, "Blood, ntuuse mu nsi." Interview. Ah. Naye eyo interview ya ah. Eh? Eh? Nange nate ogweze nendaba ne Eh? Oyo si Jackster. Eh, si yeye. Si yeye. Si yeye. Si yoyo waffe. Si yoyo waffe. Jackster mbadde nkusudiyamu. Si yoyo waffe. So bwe twavuddeyo eyo, ye mbadde ngenda kwogera ki? Omanyi olugambo. No, mbadde nina kyengenda okwogera kibadde kiyamba eggwanga. Ku Jackster? Eh? Ku Jackster oba kwani? No really, but I think short commercial break, tukomewo.